Bikufa amanyiddwa nga Mama Ezra omufumbi w'emmere mu industrial area yafiriddewo oluvannyuma lw'emmotoka ekika kya Fuso bw'eremeredde omugoba waayo n'eyambalira abantu ababadde bakola ejjaabwe nga naye mwemutwalidde. Okusinziira ku byerabiddeko n'agaabwe emmotoka eno ebadde etisse akabindo ka muwogo ne kasooli bwetu n'eremererwa okusiba n'eyambalira abantu. Ebaabeera aligivuga bamukobye nti emmotoka eyo tagisimbula kuba tali mu mbeera nnungi, yabeera afunye kasitoma ajja omugula ku dduuma, kyamuwaliriza agivuga ebyempaka agituuse wali gy'opimira dduuma, emmotoka eyo yaazikira. Omuntu bw'aba nga tidurayiva nandibaire asaanye eba emmotoka yabigwako. Aye bamukobye bulungi ati emmotoka eyo gireke, emmotoka teri kusiba era yasalawo okwingira emmotoka wejeri vansi edabwide mpaka abantu ababiri betuliwulira oba abasatu kuba omulala afuyirirewo. Bano bagamba nti omukyalo ono afudde abadde agezaako okutaasa mwana abadde azannya kyokka bonna ebatomeredde wamu. Yayingira mu macapati yaabita buliyo omukyala akola chipsi yamubala n'omwana we n'omukyala owundi yamenya amagulu omwana agiri ng'ayinamuko akobulamu amutwala mu ddwaliro aye ekyembi ye natufuyire nti afiire. Abalala abakoseddwa mu njega eno mubaddemu omwana omuto ategeerekeseeko eryamagumba n'omukyala ayitibwa Janet Namutebi era bano baddusiddwa mu ddwaliro Jinja nga biwala ttaka. Omwogezi wa poliisi mu kitundu ky'ekiyira James Mubi akakasizza akabenje kano era n'alabula baddereeva b'ebidduka okubeera abeegendereza nga bavuga ebidduka byabwe baleme kukosa balala. Abantu abakolera mu industry area one beekolemu omulimu nti emmotoka weba erimu ku reversinga at least nedriva omutendeko olina one okuddok nga tonaba nakuba kisumuluzo olina okusooka okwetoloola emmotoka n'otunula newansi eri bwoti olabe kuba kisobokera ddala n'omuntu omukulu ng'ali ewansi yeebasi naye nga tukimanyi kati ekifo ng'ekyo kirimu abantu abangi, ekifo kiri bize driver, competent driver, ekyo kyolina okukola. Poliisi oluvannyuma eggyewo omulambo gw'omukyala afiiridde mu kabenje kano n'egutwala mu ggwanika Jinja okwekebejjebwa. Kale eddakiika ziri